muri ku Ugandan lifestyle amanya azise ga muri shi muri bale kulaba kosa no kugoberera enteka teka zonna zitubira tubateredde yo abantu banji nyo muri ewerwe gwanga mukuba echeyo ne mato sindika kasente ko toina access ekebera mutufu mu banka jibandira sente zange wasigaddeyo zenkana zitya nyinza kebera ntya balance asigaddeyo nyinza chikola ntya akati nono akwe kusala une soka nkola research omutono tuno ndabo bani nengeri je solo bayamba mwenna abalina accounts mu banka zino wa manga Sentinel kosane Equity oba Post Bank. Yes, omanye okebera otya akasente kobero osigaza ku account. Weyongera okuguma, oyongera okusindika sente ngoli mugumu nti zitizo wasoko okusindika amatu jezidi. Naye kino kikola singa line je wagulirawo ku account je watekayo. Oshitegera bulungi nnyo ye line joina mu simu. Ochadde bulungi nnyo singa line joina mu simu ye line je watekayo mugulawo account. Toroza nti nno buli simu ugena jikozesa ogwa accessinga yo account. Oina kozesa line je wakozesa ngojayo obango gulawo account. Tuchifunya bulungi nnyo mugana na mubere eyo noga abanange obakati ninayo meka oba bansaze zitya obakati nyimiridde ntya mwattu nsazawo ne ngama kambeko nengeri jemba kudatinga muko mutegere nti woteka yakasente okabira ote account balance noyongera okunywera noyengera okuguma manya nti pini ya account yo chintu chikuru nyo pini ya account yo nchidamu chintu chikuru nyo ero ina jikuma butidibidi teri nomu atekedwa kubera unga jimanya ushegera bulunyi okuleko yo mugogamba gowesiga arade chigana kumara jimu bulira lero ushegera ingera nojichusa chiveri gwe ushtegera toyeza kwesiga muntu yenaina kusende sente oza inazesiga na mutima go. Inazesiga na mutima go. Sinti buli muntu go sanze. Oino mwesiga akuka sente ko. Katino no. Mwena mwena bakwesa Sentinel Bank. Chemanyi Sentinel Bank. Ye mungu banga ya Singapore branch obunji. Wa branch nyingi wana mugwangi da Uganda. Kati matu osobola kebera sente zo ezidi kwa account. Uchifuna bulungi nyo atali negezi ndi wanawe gwe nenali eyo ngawade okutera sente zo mu banka zineno watu akuseche nyonyi entebe ngarona ba kutuukira wantu eyo wa muntu abadde akuterekera sente zo cyane bude cyamakuru nyo boba ne simu mosokoro okuteka line no soko ogitekamu osoko kebere sente ezili kwa account yo umanye bomara okumanya olabo obanga waliyo sinika sente ngomanyo ina obukadde 15 nolabanga waliyo obukadde 2 kiregeza nti eyo jobo ogenda okutuukira wagenda kubeera wa bulabe omuntu eyabba sente zo nosigazawo obukadde 2 wotuukira goroza kikyaba kutegekedde kubaba yakulimba tufuna bulungi nnyo kati gwe nawe nakozesa Sentinel osobola okukozesa *211# ushitegera bomara okujinyiga matu waneno nogenda walele mu enter yo pin noteka mu pin yo ino bera ya figa nya bomalo ziteka mu no selectinga bank uchitekera bulungi nyo bo selectinga bank nogenda ku select account number irebera wansi bogenda ku select account number matu ojala bakagama kagama ndi transaction successful botyo ojala ba account balance yo obere mugumu, obere munywevu manje yes, sente zange zichaliyo. Ejo chiri kwa bakozesa Sentinel Bank. Atenga, line je watekayo, yiri mu simu yo. Ntegerekesa bulungi nyo, eya Airtel, ngwade ya Airtel. Ukifuna bulungi, wano nayo kujira, kumwena bakozesa Equity. Equity ojagendawo mu simu yo, ekebereko akantu akaliko sim toolkit. Nga muli mu line. Je wakugozisa oba je watekayo ngugula yuchi account. Olaba o sim toolkit ojagenda ewali my money. Bogende wali my money, ogende wali
bank balance. Ogende wali bank balance, ogende wali select account. Oshakera, bajja kuletera options. Oyagala bazikulage ku screen oba bakusindikira SMS. Awo osobola selectinga kyona abokola ki? Kyona aboyagala. Bw'omala okiselectinga, oteekemu piniyo ya figa nya. Ojala ba account balance wo. Obere munywevu okuba ekyeyo matungo mutima gukuliwamu ate era ng'oli mugumu. Yes! Kati abasinga obungi mukozesa Post Bank. N'ogamba nti no, Post Bank erina kye tuyita Post Bank Diaspora Banking. Eno nno nga erina okubeera katulisitiko $10 gye mitwalo ongeza n'ekitundu. Oshaka bulungi nnyo. Ebeera ekola 24/7. Okitegeera? Era ng'ekola via internet o mobile phone. Oshegeera? Osobola okugikozesa online obanga okozesa simu yo bw'oti. N'omanya nti ogenda banking, ogenda sinzira yonna yonna gy'oli ng'akasente ko kagenda direct. Erina branches nyingi. Waliwo Post Bank eriyo Wandegeya, waliwo n'eri awo Kampala Road. Erina branches eziwerera ddala 3 mu ggwanga erya Uganda. So z'enkola z'osobola okukozesa okufuba okulaba ng'okebera ka balance ka akasigadde ku ssimu n'omanya nti mu butuufu nyimiridde bwe nti oba bwe nti oba bwe nti neweeyongera okuguma n'okola n'omutima gumu dhani okukola ng'omuntu agamba nazitaddeyo nga oluusi n'obupapula bwakusindikira okusindikira ka mwezi guwedde n'agamba nti nzitaddeyo ate nga gwe osindisezza guno. So njagadde ba updatinga kwecho mubeerewo nga mumanyi nze njabeerawo ba updatinga nga sijja kukoowa nze Ssegawa Mulishiti. Kakibeere kyamakulu nnyo era muyige nnyo okubeera strict ku majja gammwe kuba munnange amajja kintu kikulu era ge gaabajja Uganda ne mugenda eyo nayonayona gye muli okusobola okukola. Nammwe abali baneeno mu ggwanga erya Uganda teweerabira byenkulagiridde, gendayo okebere ku account balance yo. Ojja kubeera eyo olowooze nti owaayi newengwa mu kizibu linayo bubiri buli ku account. Dayo okebere, tomanya oyinza osangayo kamu ekitundu. Dayo okebere, okebere omanye nti bwe nti bwe nnyimiridde kale kanneezuule. Weezuula, tabakasimaako nze Ssegawa Mulishiti.